Allah, webale. Bobi Wine ayugumiza munnange Soroti abamazeko ennyota munnange ate ku mutima abayimbiddemu wali ate ndi Mazzi Mawanvu wali wonna muganda wange gwe alaba Jamina TV naye ng'ekibadde Soroti kibadde kika nnyo so nga ate nkuleetedde freestyle ya King Saha Allah etwedize ennyo okamala wali ku mukutu ogwa TikTok ngenda sooka nkuwe ku freestyle ya King Saha ate male nkuwe ekibadde wali Soroti Allah, webale. No kuma, no bika, ne balumba, no tasa. Njogera ebigambo byatuka abayaye batamandya akayaye kanyiga. Bwe batyondya akayaye kanyiga ne bapanga ebintu byabwe byakayaye kanyiga. Nengamba abo abayaye bekyanga tebamanyi muyaye gwe baliko bekyanga. Yenze top oli kuolaba atalina kugenda kukanganga. Ba se nze siri nkoko ntibati ngobanga banjukirya. Siri nkoko siri mbuzi ntibagisiba amagulu. Kakati jukira nti nkugambye munnange ate ngenda kubeera nga nkulaga ebibadde wali Soroti ew'omukulu Bobi Wine bannange mwana mulenzi ayugumiza ate Soroti wali wonna muganda wange gwe alaba Jamina TV naye omanyi kyakoze abayimbiddemuko wali munnange ndi Mazzi Mawanvu munnange jukira nti nno Bobi Wine munnange alwawo era wali okuyimba munnange ate mu nnyimba ze naye olwaleero ayimbyemu wali n'ayimbiramuko wali abantu be wali wonna muganda wange gwe alaba Jamina TV naye nga woolabaawo ebifaananyi munnange ate bwe kitambudde bwe kitambudde abantu babadde bayitirivu okukamalako obumazi muganda wange gwe alaba Jamina TV era nga boolabaawo mu bifaananyi era nga omukulu Bobi Wine munnange abissizaayo wali wonna naye make sure nti no subscribinga wobeera nga tonnaba ngenda kubeera nga nkomawo ate ne update endala.